Chenda katonyeze nya Dembe FM omulungi awuliriza munange gyokyaliko program Buganda gye twasubwa ekyagenda mu maaso. Solomon Kaweso omukindigizi w'Oluwayo ne Musisi Bosa Munnabusiro omunaifa ababambaga naawe. Ekitabo twakitandika tuli wano zinunula obunaku baba ne tuli mu bunkenke obutagambika bantu bete matema ono omutwe bagusawuddeko ono kutu bakola omukotanyi engo eringa engo soko tubulire kiki ekyali kireese obuzibu awo. era agambye wetukomyawo nti bwe tutyo ne tuvaawo nga tukwatiddwa ensisi n'ekikanga bwe by'ekitalo. Bwe tuba twakatambulako katono ne tusisinkana olubugabuga, ate n'olubugabuga olwo kasita olusanga lulanga akabi lwakuba kisinziira ngeri ki gye lukweyolese. Waliwo olujja nga lukwambulula olubugabuga olwo kati ono agambye basisinkana olubugabuga ne tutugwa mu maaso bwe twalusemberera ne lubuuka. Ate abantu beebuuza olubugabuga lwe luliwa? Olubugabuga gunyonyi gutambula kiro. Mumanyi ekiro obunyonyi buba buwummudde. Waliwo ebyekiro olubugabuga lubeerawo awo ebiyita ekiro ne kabaka yeetika. Otyo munnange ne lubuuka ate bwe wayitawo akaseera ne ludda. Lwali lubaagazaki ne lugenda ate ne ludda. Mulinga olubagamba lwaki mujja eno? Mutemulaba nti nno mulaga wafunda wavu. Wafunda wavu mulaga kale omutabanga akyali kumpimpi awo kubanga lwajja emirundi 3 ne lubuuka ne ludda ate bwe wayitawo akaseera mbwera ne ludda ate ne lugenda ate ne ludda. Olwo nno ng'obudde butandise okunyiimuula. Obudde bubanga mwana wattu bwonna butandise okutunulira ddala era nga n'olubugabuga terukyalwayo. Maguja n'atujjukiza mu ngeri ey'ekitalo nti ndi nammwe ozi balina akabwakaabwe. Yasooka kuwunuuna n'aboggola omulundi gumu n'azingira omukira n'ayimirira ng'ajugumira nabagandi eyo seeyongerayo mugendera nsigadde wano era kyendabye bamu embwa yo bwetyo ekulabulira ate munange zimanya ebisolo bino bimanya akabirwa kwandi tesobola kubagamba mu lulimi lwamu. Yo yabusu kati yakozesa bubonero naye obubonero tebabutegeera. Entendeke yokka kati esobola okuwunyiriza ekikyamu ate nejja n'ekuyimirira mu maaso engeri ng'okugamba mukulu waba nezo za polisi kyezikolera ddala neza polisi ntendeke naye nebuunya embwa eyita etya ewa Solomoni nejja ewa Munnabusiro n'emukwata egoberera lusu waddiza omusango ewunyiriza yinza okuba we naddiza omusango naye wayiseewo anti yinza okuba nayiseewo naye emanya lusu ki olukwafu olulabika nga lwaluddewo nnyo wano yo lwegoberera osaasira abazitendeka obuzibu bwe balina banna. Era ebangezi waliwo ebika by'embwa ebitamenya kati oyifuna ezo German Shepherd naye ezaffe wano basobola ozitendeka ng'ezo. Mulimu ekika kye bajjira ddala wano abazungu ye bagiyitaani ne bakitwala eyo ne bakyefuga mbwa zaffe zayigganga kati bagamba yaabwe nga yava wano mu Uganda wano tulabira nga batwala yannamaaso manyi ne yannamaaso yeeyiga nnyo namaaso ezo sizimanyi nnyo mu kuyigga bannange embwa andi eyina kizibu nnyo esobola okuyigga oba obutayigga bweyigga eyigga nnyo ate bwebba nnyo kyovula bagamba balungi mbwa za nnamaaso nti bwetebba eyigga awo munnange Mabuja n'abogola omulundi gumu n'azigira omukira n'ayimirira n'agigumira naffe ne tutambula mpola mpola ddala kasoobo bwe tuba twakaweta ensona nga 2 ekinyonyi ne kintomera omugugu ne gunvaamu bulekwe n'engutandagira erigo liva omwange. Kinyonyi bunyonyi weekiti kyakuba omugugu ne gumuva ku mutwe. Omukulu teyabandaaza. Empungu ze ziba ne fujje. Ate era empungu bagamba esobola n'okusitula omwana buno waliwo empungu ennene kati waliwo ezo eziri nga mu Amerika esitula embuzi nnamba n'egenda nayo nga tegifunyemu yadde obuzibu. Katonda wange munnange omukulu teyabandaaza
n'aguntika era n'ankwata ne ku nkoona n'ansindiikiriza nti sambyako eriggwe nze saagala kunywa ebigomberako. Ondeetako omuti. Tigimbuli. Bwetute ne tugenda Kisandadde naye nga nze sigenda. Tetwalwa. Keyalabye Wambwa kali. Tetwalwa. Ne tusisinkana ekisanja ekikuba omusulo nga kyeganzisaawo mu kkubo wakati. Naye bwe nabuuza omukulu nannyini kisanja ekyo kyavudde akisuula ng'ate omusulo gwo tegunnaggwayo. Ng'olwo nabo balina ebisalabwe. Ebisalabwe ebyo biyamba nnyo obudde ku makyawo nga muntu ayita mu musulo. Asooka n'akubako n'ayitawo nga tegumutobezza. Mwekikulo kye bakiyita kusuuyuuka. Nga tokkiriza musulo kusuuyuuka. Era kyova olaba tulina n'obudde bwe tuyita obwassuula ekisalabwe. Era ziba ssaawa 3 ez'okumakya oba gye tuyita mmindi yattaba emberyeberye. Tujja kubasomesaako mu pulogulaamu Buganda gye twasuubwa ebiseera ebyo. Wali ku Lwokuna. Weewaawo. Ddala. Muganda yakuumanga ty ebiseera. Munnange omukulu omwana amubuuzizza ekisanja. Oli lwaki yakisudde naye nga nekyamubuuza netakimanyiiko. Ye nanyanukuza ekkabyo nti twabulawo gweri twabulawo eri ne tugenda. Jawo omwejo. Anantetezaako n'ebisanja nti bisanja. Otya oli mukazi? Waba kisirisa bw'ati. Naye mpuliranga ekintu kigwa beddu. N'omulango ogw'omwanguka nti ne guddako nti nfudde nnyabo. Bali mu kibira. Ekibira kyonna ne kiwaawaala. Ate ne waddawo akasiriikiro becce. Akalwanyaminya nga keefuza obunyomero. Nga tewali ayogera wadde kale oba akawuka oba akanyonyi akayimba wadde akakoola k'omuti akagwa oba akati akamenyeka. Ne tuyimirira. Wambwa nga yabagambye dda. Yababuulidde yabalaalise. Yabalabudde. Kati awo ne tuyimirira nga tetwenyeenya. Nze no munnoowo ng'entegetege zinfamba. Amaviivi galwanira bifo. Era emmeme ng'etemera mayebe. Amaviivi galwanira bifo. Kale teberezaamu embeera eyo. Sebaawo ennyingo zeetema n'otuulaawo. Tolabangako abantu nga muli mu mbeera enzibu we yandiddukidde ye n'atuula butuuzi abannange oba banzitira wano banzite. Bigaana amagulu geesiba. Oba ekyo Katonda yakikola atya? Simanyi nakumanya. Abalala olaba bakuunyuuka bigaanyi. Bigaana. N'owulira na bano nadduse nga siva mu kifo. Ate so tebatomera abantu. Nabadde ensala 10 bigende byesiba. Kukakana nga bamutomedde. Bannaye. Amagulu nga bagamenye. Munnange omukulu nga ndi awo amayebe meme ntemera amayebe. Nagenda okuwulira nga mu maaso yabadde okukaaba ate evuddeyo okubolooga. Daawo omanya. Emutugumbula. Ye nakuba nti amaaso nga kungo. Omuggo nga n'effumu byonna nga bigudde awo ngeri ya nsobaasobanye era nga birabika nga byali bisigadde ttayo. Kuba bye by'omusajja waffe oli omuzira namira. Enviiri nnongoola omutwe zaagwesambye dda nga nze ntiribira butiribizi nti njugumira era nga nkankana. Daki ng'omukulu lwaŋŋamba Mukama nti kira tugende. Kira tugende. Ebyokuta muzeeyi si byaliko. Ono omuzeeyi nze simulabanga. Oyo bamulidde bibye. Buli mwana olunaku lwayo ndowooza. Bannaye mazima atamanyi mpewo y'emagombe. Kitegedde yaba omufu olubugo ate n'olusanja jana lumu. Ne tutambula mpola ddala. Tuba tuweta ensonda. Nga ku ttole ly'omusaayi. Kwe bakuba amaaso. Ne tugenda ng'omukulu yeekengeera mu buli muti mu buli kawenda. Tuba tutambudde mu ngeri eyo okumala akaseera katono ddala. Ne tukatunulaganya n'engo.
eyayimirira mu kkubo wakati erina omuzogo nekkola yonna neribuganya kati nowulira nga n'omukira gwetenga egambo obadde ogamba otya omanye ensolo zonna zisoma obubonero bw'oba toyagala katingengo nti kwerwana kweetako bulabe oyina gitunuulira togijjako maaso wogigirako